kama yebazibwe. Haleluya. Kama yebazibwe nnyo. Twebaza Mukama olw'ekiseera kino tambudde. Twebaza nnyo Omwoyo Omutukuvu olw'okulungamya kuno, ate era nammwe twebaza Katonda ku lwammwe olw'okugobereranga buli lunaku. Kale tusaba ti Katonda obudde bwammwe buno bwe musaddaase abugobololemu ekyamagero, kijje buli mu nnyumba ya buli musajja na buli mukazi. Naye ng'amazima gali nti tubaagala nnyo mu Mukama waffe. Rohana, thank you so much. Omaze okutuuka mugagga, tukwaniriza Jesse. Ero Viola, Mukama akwenyo nnyini ddala omukisa. Mwebale kudduka mangu ne mutuuka. Catherine Mutumba. Ya Catherine Mutumba, tukwaniriza nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Katusabe. Katonda omuyinza w'ebintu byonna, tukwebaza olw'olukuŋŋaana lw'olwaleero, tukwebaza olwa buli mwoyo gw'ogenda okulokola, tukwebaza olwa buli muntu gw'ogenda okugattako okutegeera ebyama ebikusike ebiri mu ddiini ye. Omuyinza w'ebintu byonna tusabye Omwoyo Omutukuvu obikule ku maaso g'omuwa omutima ogusalawo ogumalirira okufuluma ekyo kyawulira ng'akikooye mu linnya erya Yesu. Amiina. Reverend tubuzeeko. Mbalamusiza mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, Omwana wa Katonda omulamu. Mwebale kubaayo, mwebale kutugoberera, tubaniriza mwenna mwebale kujja abasooseewo, era mwe muba mwashalinga abalala ku crusade. Olwaleero tugenda kwetegereza ensonga eziringa entono naye nga nnene, naye nga nkulu. Tusaba bwe muba muzisharinga temuziwa abaana bato, tebajja bitegeera. Kubanga abaana abato n'abakadde bino bijja bazibuwalira. Waliwo emyaka ekiza kyakyusa, ajja kuyomba buyombi agambe bo bannaabwe bo be batukuva ennyo. Ajja kwogera kye tutayogedde. Noonyerezaako ne tubikebera. Bw'owulira we tukangudde eddoboozi, tetukangula lwa lukaali naye lwa bulumi. Bajjajjaffe bafiiridde omwo, bazadde baffe bafiiridde mu madiini ago, abantu baffe bangi abatugenzeeko nga tetukyalina mukisa gwonna kuddamu kubasisinkana, kuba tetugenda mu Geyeena tuli basanga. Era abooluganda abatayagala kulokoka, bwe mutuukangayo mubagambanga mbatumidde ng'ogenze mu Geyeena, kuba tetukyalina mukisa gwonna kuddamu kubalaba. Mwannyinaze yafiira omwo mu Bukatuliki, sikyalina mukisa kuddamu mulaba. Edisa yafa mu Katuliki, Saara yafa mu Katuliki, siina mukisa kuddamu mulaba. Bantu bafiiridde awo mu ddiini nga buli omu eziika. Mwe babaleka mukayanira guno Musiraamu, Omusiraamu yalina okusaba, guno omulamba Mukatuliki, Omukatuliki yalina okusaba. Temufa nayo kyekiddako. Akusaba abasaba tebabula, naye kyekiddako after death. Yensonga lwaki twetegereza buli kantu konna. Olwaleero tugenda kwetegereza kimuso. Olwaleero tuteeka amaaso gaffe n'essiira ku nsonga ya Mariyamu oba Mary. Maria nyina Katonda nga bwe kyogerebwa mu Lukatuliki, era tutunuulire n'ensonga ya Lozale oba Sapule. Essaala ezo eza Sapule mu byawandiikibwa mweziri. Lozale zivaawa okuyingira mu bantu abayitibwa Abakristaayo.
n'okusabira mu Bikira Mariya. Okusabira mu Bikira Mariya essaala za Hail Mary. Ani yabiragira? Bitandika ddi? Lwaki? Kubanga nyina ekintu kyendabye. Buli ddiini erina ebijulizi. Erinawo testimonies. Omusiraamu yatugamba juzi. Nabo waba n'obujulizi. Yayaziina. Allah! Bamalayika ne batandika okulabika nga bafubutuka bwe bati. Era gwe genda ku internet. An angel was caught on camera when the muazzin was yazining. Chise ekyo kiriyo yazini. Naye mbu omwazinyi nga yazina. Mbu angel ne bamukwata ku kamera. Okalistia bwe yagwa. Omuntu yalabise mu Okalistia. Waliwo omuntu yalabise mu bbanga Fatima. Tujaziraba. Ebyo ebyamagero kerebyo. Sala ze Fatima zitandika ddi. Ebyo obuntu by'obulimba. Ebyo ne mu byalo gye biri. Ku mulembe gwa Museveni ng'alwana ng'akyali mu lutalo. Gwali gwobote. Omumonde ne bagala gwayogedde. Mu byalo kati ab'omu byalo beerimba bwe batyo. Aba IT beerimbira mu photoshopping. Abasabye ennyo basiiga bifaananyi byabwe. Abatunula ennyo mu bbanga balaba kale nga kalinga omukazi aweese omwana. Ali mu mwezi. Nga yeetisse ekinywa ky'enku. Bapatriotic performance ku kire. Abalina obunnabbi bw'eggwanga balaba Africa mu kire. Tobiraba ku gundi. Asikayo ekire n'akikuba ekifaananyi n'agenda ku cutting. Mu bifaananyi mulimu akantu akakubuuza kati. Ebiki not just ekifaananyi. You crop the picture. N'asikayo ekire n'akikuropinga mu map ya Africa n'agamba see time for Africa. Awo obukazi awo ne bukaba my God. Mpulira n'olususu luvaako. Omwoyo yakikoze kino kibadde mu bbanga kibaddewa. Where this picture at thou. Nga buno buteekako Brazil. Leero zembadulira ne munsesa ate mbikebeera. Siva ku social media. Naye ng'oggyeko okunoonya fans. You are my fans. Abantu abatagala kutegeera. Be bafanizi bange. Manya they make comic of me. Be basinga okunyumira. Abakugegeenya. Kikyo yita comic. Comic kwe banyumisiza obulamu. Atayagala kutegeera. Nga ndaba ali serious. Naye nga tayagala kwebuuza. Tayagala kutegeera. Nze Musumba nayagadde nnyo omwana omuwala. Yakutte ebibuuzo ebiwerako n'abitwalira faaza. N'amubuuza okubatiza lwaki muyiwa buzzi mu kyenyi ng'ate mu byawandiikibwa tulaba nga ne Yesu baamunnyika. N'amubuuza lwaki tusabira mu bafu ate abalamu ate nga ffe abalamu bali ensi yabalimye. Nga Bayibuli egambye nti abafu tebayinza kusinza Katonda. Yamubuuza ebibuuzo n'ekino kye kyewuunyisa. Faaza yanswaza nnyo. Faaza yalemerera okuddamu ekibuuzo n'ekimu naye n'asuubiza ekintu kimu nga bw'agenda omukolimira amusabire essala za noveena. Amusabire noveena. Abooluganda abakatuliki noveena zaakuloga zaakukolimira babakoze bubi. Nanti oli gwe bakuweereza wali abadde ayomba omukadde abadde akaayana agaayo yamanyi noveena. Bave ku ddiini z'abannaabwe. Yali asomye ku sapula oyo. Amanyi ebikolwa bya sapula. Amanyi ebyamagero sapula byakankolera. Era kaali gisoma obulungi n'agitereeza mu mitendera gyayo. Aliraba tebannanga oyo tamanyi nakyazannyirako. Era amaliriza agambye ati ogenda kufa. Agambye oyo asigazza kufa. Alabika Mariya abayita n'okubayita. Nemanyi agamba okufa njagala kubanga bukyali. Agambye Mariya abayita. Abo bagenda kufa.
oba lwaki enserowooza nti okufa kye ekyokulwanyisa ekisingayo obunene obanga Yesu lyekkubo yafa tujja kufa lazima then yazuukira lyesuubi lyaffe alituzuukiza. So Musumba tutandikidde awo ku Saala Saala ya Mariyamu kansoke nkuweemu then olyoke ngenda kuwa ya luzungu. Hail Mary full of grace. Bikira Maria ajudde okusasira ajudde ekisa. The Lord is with you. Omukama ali naawe. Blessed art thou among women. Oweereddwayo bw'omukisa mu bakazi bonna. And blessed is the fruit of thy womb. Era luyira omukisa olubuto lwo. Luyira omukisa omwana w'endaayo. Ekibala ky'olubuto lwo. Omwana w'endaayo. Jesus, holy, okay, kitegeddwa kubeera, blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God. Maria nyina Katonda. Eyo ka statement Musumba nfu. Pray for us sinners, now at the hour of death. Amen. Eyo Saala ya Bikira Maria. Mbu virgin, mbu Mary, mbu ali virgin. Mbu n'okutuusa olwaleero n'oluvannyuma lw'okuzaala Yesu mbu akyali virgin. Bakyogeddeera Virgin Mary. Siwulidde luzungu. Omulifu alingako otya bamuyita Immaculate. Virgin Mary. Omubeererevu embeerera omubeererevu. Abooluganda n'omala okuzaala tusooke twagambye abooluganda ebintu bino tusooke tubirowoozeemuko tuleme kugoberera bugoberezi naye twebuuza ebibuuzo ng'abaatusooka bwe baakolanga. Bw'aba omukazi azadde asigala akyali vagini aba akyali mbeerera. Omukatuliki yekka yakyagala kiyisa Mukama nti Mariya kazaala Yesu yazaala abaana abalala. Mariyamu alina abaana abalala be yazaala mu Yusufu. Mbu Yusufu n'atamumanya okutuusa ng'amaze okuzaala. Kitegeeza bwe yamala okuzaala n'amumanya kubanga yali mukazi we ng'amusasudde. Yali ayasazeewo n'okumulekayo kyama. Naye malayika n'amugamba nedda tokola bw'otyo mutwale. Abooluganda Mariyamu takyali mbeerera. Jako nga mulinamu Mariyamu omulala gwe muyita Virgin Mary. Esaala obadde oba okyannyonnyola ate ekibuuzo ekigambo kino kye tugamba nti evaawa ejja kusaala. Esaala empandiike waliwo essaala z'osaba ziviira ddala eno. Basooka ne boogera nti ebiragiro bya Kereziya bye bino. Olwo ng'osanga ennaku enkulu eziragiddwa. Kiragiro ekisooka obeeranga mu mmisa ku lunaku lwa Katonda ne ku nnaku enkulu eziragiddwa. Ebyo nno biragiro by'Ekereziya. Ofunanga saakalementu erya penetensiya buli mwaka weenenyayo mulundi gumu oyonoona gumu. Era nga nze sidduka ekyo kyokka n'okigamba mukuye enkya taddamu n'ettooke lye nasibiridde faatha ngitemaatema ne ndiwaatira ebisolo. Era abenenye gisukka mugumu mumenya ekiragiro ky'Ekereziya. Muba mumenya etteeka ery'Ekereziya. Ofunanga kumunyo mu nnaku za Pasika. Okufuna kumunyo kwe kufuna Yesu. Okusembera okulimu nga Yesu wali azze. Kati okujja kwa Yesu mu Ukalisitiya n'omufuna oba ofunye kumuno
manya ntya omufune ku Pasika zino zonna ennaku nga tolina Pasika ejja n'ofuna ku munyo Yesu n'ayingira mu Ukaristiya osiibanga olunaku lwavvu n'olwokutaano olutukuvu ani mu Bayibuli yasiiba olunaku lwokutaano n'olwevvu olunaku lw'evvu luliwa mu Bayibuli evvu liina olunaku evvu nakyo tukijje mu ddiiro evvu livaawa evvu Yesu oba Yesu Kristo kanjogere byentegeera bali balatini nga tebasobola kwogera esi nga bagiyita zu kati Yesu nga bakiyita Yesu abalatini nga balinga abateekawo zeedi naye wuliriza bwe yali ayingira e Yerusaalemi ne banyeenya amatabi ne banyeenya ensansa ez'ebikindukindu kakati omuntu yenna atalimu experience eyo Yesu ng'ayingira mu Yerusaalemi bwe baali basuubira okuba kabaka waabwe okubafuga kye baakola ensansa ezo ne bazitereka nga kigenda kuba kya byafaayo nga bw'ozaala omwana okumulaga nti omugatta ku mukolo ogw'okuyingira kabaka okuyingira mu Yerusaalemi omugatta ku mukolo ogwo ojjayo akasansa ku nsansa ezaawuubibwa n'okwokya n'okamusiiga n'aba nga amaze okwegatta ku mukolo ogw'okuyingira Yerusaalemi bali nga bakikoze mu creativity yaabwe bagatte abaana baabwe ku kyafaayo ekyo ku nsansa ezo zennyini ze bamuwuubira bw'ati ng'ayingira Yerusaalemi ezo zennyini kwe bajjanga akasansa nga tebagaana kamalawo ne bajjako akafu ne bakasiiga bano nno tebaamanya ab'ekkanisa y'amawanga nti bali bakikolanga Abayudaaya olw'okwitwaniza kabaka waabwe mu physical sense era nabo leero bo bamenya zino ezaabwe ne baziwuuba ensansa kwe bajja evvu olunaku mwayingirira ensansa ze bawuuba ze bookya oluvannyuma bwe bazookya kati twetegerezaawo kamusumba ekisse Africa si biri bye batukolonizinga si ffeffeka bakolonizingibwa n'Amerika bagikolonizingako ebyo bye mwekwasa birala ekitusse butaagala kulowooza kati katugezeeko okulowooza Yesu Kristo ayingira mu Yerusaalemi triumph entry bawuuba si nsansa zokka ze bawuuba abamu baali bayalirira nangoye engoye zaabwe nga temwokya ngoye muntu ng'ate amenya ettabi ly'omuti awo abalala ne banyeenya amatabi g'omuti amatabi g'emiti amalala lwaki tegakola lwaki nsansa tu Yesu yali ayita ku olwo yatambulanga era yagendanga nadda naye ku luno yali agenda mu Yerusaalemi ku luno nga si waakudda ekibuuzo ekikulu mmwe abanyeenya emiti aba ayita nga mwamulabya ng'ayita mu Kampala ebusoga eyiganga gwa aba ayita wa musumba lumu nagenda e Bunyolo mba ngeze e Bunyolo olunaku lwa Yesu lwevu telwali lwavu oluno olubeerako okunyeenya ensansa triumph entry olw'amatabi ne lunsangayo bwe lunsangayo abantu ne bamenya amatabi ne bamenya buli kintu then wiiki eyo yonna waliwo ekintu ekirala bakiyita batya ono okwetikka ekkubo ly'omusaalaba tambuza ekkubo ery'omusaalaba ekyo kyokka nakyo mukirowooza ekkubo balitambuza se bwe bakwata omuntu ne bagenda nga bamukuba mbuye Yesu ne bagenda nga bamukuba bw'atuuka eri aba yeesaddaase eyeewaddeyo bwe batuuka eri bwe baba bayingidde mu ekereziya misa weggwera nga bamusasula olw'okwewaayo okukola nga Yesu
Yesu bamusasula mubuuze bibuuzo temubaganya mubabuuze Yesu bamusasula ne mu Philippines no bo bakomerera ddala omuntu era waliwo ekkubo gwe bamuyisa gwe batambulize kakati kwegangaliringa nga nabulagala nti kabaka aliyitamu ng'agize ate bannayuganda balaba tebeebuuza kye bayita ekkubo ly'omusalaba amawanga amalala gonna gakitegeera okujjako Uganda ekkubo ly'omusalaba lyekkubo mwe batambuliza omusalaba ekkubo eritambula nga lijja Yesu ku akagenda ako we yayita okuva wali ewa Kerode otyo n'alagira bamukomerere ng'agenda e Kalivaaliyo otyo oluguudo lwe yakozesa ekkubo eryo mu Yerusaalemi tuliyita ekkubo ly'omusalaba lye yayitamu kalira bano basanga bali eno embizinya bali namavundu Kiswera namusera mulaba balina ekkubo ly'omusalaba mbunayo n'abegindi bonna bwe lyonna ekkubo lya musalaba oyo nga Yesu eyo yayita yanoonya ki ekiswera ekitemu Yesu ng'ayita ekitemu Yesu ng'ayita eri ewaffe ekiwaguzi mu kakopo bonna obasanga eyo tugenda kutambula kkubo lya lyetaaga okuba ng'oliizoninga bulungi bali kye boogera bakiraba era bakimanyi nti ekkubo ly'omusalaba lyekkubo mwayitira omusalaba kakati bano basaba bagamba kiki tugenda kutambuza kkubo lya musalaba ate ekkubo lye batambuza ekkubo ate onootambulira mu kigo olitambuza lyo baba balitwalawa ng'ekkubo ate olitwalawa obuteebuuza buzibu butambuza amazzi emisana n'ekiro nga tegatuuka nga gye galaga Yesu yali agenda mu Yerusaalemi ne baalirira ku lunaku lw'enkindukindu ensansa ze baayokya ze ziri ezamulaba ng'agenda zino ze mwokya za bwereere otherwise bayibuli eyogera kikuvu evvu bayibuli egambye ti omwoyo wa Mukama ali ku nze okujja anfuseeko amafuta okubuulira abawombefu ebigambo ebyo okutendera abanyaga okuteeba okubawa okusanyuka amala kuwadde mu Sayuuni okubasiika amafuta mu kifo ky'evvu evvu mu bayibuli litegeeza wrong doctrine enjigiriza enfu Ezekiel 28 okuva ku lunyolo 14 line actually ya 17 Ezekiel 28 line ya 17 ye tutemeteme kuba bingi byogerako ku vvu waliwo ebigenda okuseetuka birina okuseetuka leero birina okuseetuka Ezekiel 28 line ino yagadde yakumeka 17 17 agambye your heart became proud on account of your beauty and you corrupted your wisdom because of your splendor. So I threw you to the earth. I made a spectacle of you before kings. By your many sins and dishonest trade, you have discredited your sanctuaries. So I made a fire come out from you, and it consumed you, and I reduced you to ashes on the ground in the sight of all who were watching. Okuva ku 17 na 18 bino babigamba sitaani nkufudde evvu era buli analabanga ajja kulabanga vvu evvu kabonero ka sitaani era ekintu bwe kyajjanga nga kiyita edda mu byafaayo obukalabanda Kereziya yatugambanga nti muyiwe evvu evvu ery'omusalaba omusalaba gw'evvu kimanye nti muli baakyo nti yubirongo kubanga evvu kabonero ka sitaani era buli muntu yenna gwe baasiiga evvu nkubuulire bw'oba weenenya ebibi byo n'ekyo kyenenye sitaani olw'okuba amanyi nti Katonda ina akabonero kajja okuteeka mu byenyi by'abatukuvu azannyira awo mu kyenyi ekyo
evvu kitegeeza njigiriza nfu. Enjigiriza entuufu Musa bwe yayambuka ku lusozi yavaayo ekyenyi kyaka mu Kuva 24 okuva 16. Abaana ba Isirayiri ne batagaana kumulaba nate. Ne Bakolinso ekyokubiri 3 okuva ku lunyiriri olw'omusanvu n'olw'omunaana yava ku lusozi ng'ayaka. Kaakati ebyenyi ebitayaka Sitaani gwe baafuula evvu, doctrine enkyamu teyasa brain, obwongo buba tebwaka. Kati kwe kusiiga evvu mu byenyi by'abantu. Buli gwe basiiga evvu baba bakulambye, oliko obulambe nti oli wa Sitaani. Bayibuli egamba mu Isaaya 3:9 ti n'akabonero ke bateeka mu byenyi byabwe kalaga nti gwabasinga dda. Isaaya 3:9. Isaaya 3:9. Olutunaalusoma. Tulusome. Kayini baba bamugoba ne bamuteeka akantu mu kyenyi. Sitaani akabonero kevvu. Era nga musumba wabikula luli ku wema ya Musa evvu wabangawo akantu akayoola evvu okulijja ku kyoto. Ako nno kakiikiriranga aposo abatume nga be badiringa n'enjigiriza enfu. Mweropa mwekka nti muli mu njigiriza nfu. Ye Isaaya essuula nkugambye akumeka 3:9. 3:9. 3:9. The look on their faces testifies to them. The look on their faces NIV. Nagamba obeerawo ne Bayibuli endala. They parade their sins like Sodom. They do not hide it. Woe to them! They have brought disaster upon themselves. Katika tusomeni. Isaaya 3:9 agambye n'akabonero osobola lukiyita ekifaananyi eky'obwenyi bwabwe kitegeeza nga kubasinze era babuulira ekibi kyabwe nga Sodoma. Buli muntu yenna akuzanyira ku kyenyi ayina kyakola ku kyenyi. Sitaani kya yesunga okukola ku Bikula 13:16 buli alisangibwa n'akabonero ak'ensolo. Ensolo Bayibuli egyogerako mu Bikula 12 n'endaba ensolo n'ogusota ogw'edda ogwo Sitaani tye ne guwaliriza abato n'abakulu mu 13 okuteekebwako akabonero. Era bw'ogenda okubala ensolo eyo ewaliriza okuteeka akabonero mu byenyi by'abantu ng'ensolo eyo ye Sitaani. Sitaani tumulabye bamugobye mu ggulu bamufudde evvu. Wuuno Sitaani mu 13 neewaliriza abato n'abakulu 13, 16 ne 17 okuteekebwako akabonero mu byenyi. Buli muntu yenna omuto n'omukulu bamussaako akabonero. Teri kintu kitalina Yokaana John the Baptist. Ngamba omutegesi akabonero kano akevvu kaaniriza akabonero ak'ensolo eri yennyini purope egenda okujja. Kyova olaba abantu babeesibako nti mmwe mutegekera ensolo. Kyova olaba aba Seventh Day babalumiriza nti mmwe kennyini mmwe mark of the beast. Bo be babayita era temukyawa ffe. Ffe muwulirize byaffe muyige mukyawe ba Advent. Kubanga bo tebabasomesa. Babayita buyisi nsolo papa nsolo gudi nsolo bayesiba papa Paulo w'omukaaga n'afa nga baweza nsolo. Akabonero k'evvu si kabonero kalungi. Bayibuli yagamba evvu lyafulumizibwanga ne lyokerwa ebweru. Era ekitavu kyabanga bweru wa Yerusaalemi. Ekyo tukisomawa Bebulaniya essula 13 layini 11. Tyabooluganda ng'alinga abagamba temuloba temumanyi nga Yesu ebisolo biri ebyattirwanga mu wema naye ebyattirwanga ebweru w'olusiisira tibyali bikiikiridde Mukama waffe nti kubanga naye yabonyaabonyezebwa ebweru w'olusiisira eyo gye byayokerwanga ebweru Yesu ng'oggyeko okutukimako ebweru bw'amala okutukimako
buli ali ebweru yakozesa evvu liri bayokeranga ebisolo bayokeranga ebweru si kabonero kalungi mwejjeemu okubasiiga evvu nze mbeerawo wali ne mbatunuulira nolaba n'abasajja abakulu lumu nalaba omusajja anyirire ow'ekiwalaata ali mu suuti bamusiiza evvu naye nga tewali yeebuuza nolaba lekikyala nze kwolwo sisoma nejja nga oli lekikyala nga bakusiiza evvu ng'ani gwogenda okuwa amagezi nga tolina sisobola kusoma kirasiyo waba ojja kusomesa balala Musumba lwaki tukambuwalamu olunyiri okyalujjukira obulumi bukuyitirirako olunyiri luli mu ttito olunyiri olugamba nti mu ttito emu 17 mukandule ku ddoozi abamu mubabukkulirenga n'obukambwe musobole okutaasa omwoyo gwammwe sinza gumikiriza jjajjange njereka nalubega yafa ayambadde sapula ennene nakananga mwatuza ng'agamba era nalogoka dda nandagako tomulaba yezu ali ku sapule ye ng'ali ku sapule gyakebera toyinza butaboggola taata wange omuto seruli yafiira ng'alina sapule senjiri omulala kitange era omuto senjiri bamuyitanga senjiri yafa ng'alina ebibi bingi nnyo bw'oyogera bwotogaba tosalira bantu musango gwejja ogendeko mu kooti bwezi tubisala omusango nga zigamba oyo alina ebibi bingi nnyo ng'olwe bagusaze ojja oyiteyo mba sisaze nkunnyonnyola mazima n'afiira era mu katholike era father n'ajaita obunankani nankani yazze musomera kusigibwa kw'abalwadde nagamba tufiiriddwa tuggiddwako nnyo empagi luwagga ebadde ewagawa ng'ebadde ewagawa omusajja anywanga njagaye n'akola effujjo naye ng'alina sapule yezu amulina bwa nti aba yafuna esakalamenti eryabatiisimu juzi kye nafa mbagaana okusabira taata muwanga ab'ekyaki eno mwaliyo abamu dokita yaliyo eriki baaliyo bantu bajjaawo bannaddiini baba batuuse wali ne koola nga waliyo omupentekooti ondabira wano naye ndi mumalirivu nze nga nataanye sijala ku kidyeri nembagala temujja kusoma wano sala neegi temujja gisoma ono kennyini okuva lumambatiza temumulambulangako talinnyangako na mu kereziya kuno abadde yeetikka mwenge ng'agwetikka ne bamuwa kakati bajjeyo obutabo baleeta bw'oyagala mikolo lwaki temwebuuza kiki ekibagaana okwebuuza tubeere bantu bakulu buno obulamu tuve mu kugezesa abasajja baatulimba tubonabona n'oguntu emyaka gyonna muzaddewo sengawo maamawo mugandawo bagenda awantu gye batagenda kuva gy'otagenda kuddamu kubalaba kugira nga ogenze mu geyeena baali mu nnyonyi bano nga batambula nga waliwo omukadde ajjeyo bayibuli asoma munne yali amulinaanye musajja nabwe excuse me you are reading the Bible kono yes do you believe in that stuff okkiriza mu ebyo kono yes it's the word of God ono namugamba do you also believe in the story of Jonah that he was swallowed by a fish kono yes he was swallowed by a fish ono namugamba how sure are you ono agamba I don't know omukadde kyava akyuka namugamba you will ask him when you go to hell oli mubuuza ng'ogenze mu geyeena omukadde statement gye yayogera ono yasigala akirowooza naye bwe yaddayo nebisigala ku mutima mukadde agayenze ndibuuza yona ndibuuza nga ngenze mu geyeena ndimubuuza kega kyamwewuunyisa nnyo k'omukadde yamugamba bw'aliba mu geyeena bw'otuuka ng'oli mubuuza ti ekyennyanja kyakumira namugamba bwe ndimusanga mu ggulu nange ndimubuuza tikyakumira kitya ono n'asigala ng'abirowooza omukadde ebigambo byayogedde agamba teyeebaka
yamaliriza alokose basebo ne banyaba ebifo kigenda kuba kyawulantamu muve ku sitole za purigatori teriyo purigatori mu bayibuli temuli purigatori musumba yabasomedde wagambye purigatori wagijewo purigatori eri mu Makabeo ekyokubiri essula ya 12 okuva ku 39 paka ku 44 we wava sitole ya purigatori teriyo ono omukadde yayombye ebyo teyabyogeddeko yazze mu kwogera ku novena teriyo tebayita purigatori musumba evvu tulimaze tulyogeddeko ebiragiro bya Kereziya betwadde tusoma ku lunaku lw'evvu tulumaze kubanga njagala tubiyitemu tolyanga nnyama ku lunaku lw'evvu na ku buli lwakutaano olw'omu kisiibo lwaki tebalya nnyama nga gwe atojja kusembera ate ng'omubiri gwa Kristo gugenze mu Ukalisitiya kye bayise substantiation Kristo yennyini ajja n'ayingira mu kagaati n'olya Kristo gw'olidde mulamba n'omugaana okulya ennyama kiki kyama ki ekiri mu butalya nnyama mujjukire we twasomye mu Timothy First Timothy w'essula ey'okuna layini esooka ey'okubiri n'ey'okusatu nti mujjukire nga mu nnaku ez'oluvannyuma omwoyo ayogera lwatu bangi abantu baliva mu kukkiriza nga bagoberera enjigiriza ya sitaani ebyokusiiga evvu otyo nga bagoberera enjigiriza enfu era nga bagaana abantu abamu okuwasa father towasa brother towasa sister tofumbirwa kakati ate nga ffenna tuli basista ffenna we are brothers bayibuli egamba Kristo teyatya tuyita ba brother be he never feared to call us his brothers and sisters kakati ffenna bwe tuba n'atugaana uliriza ekiddako nga bakola batya nga bawera ebiriibwa bawera kulya ebintu obwakabaka bwa Katonda bayibuli eyogera mu Baluumi 14 layini ey'17 nti obwakabaka bwa Katonda si kulya na kunywa tekulya associated ku byakulya muleme kutukira bwereere mulimu n'abapentekooti naye abo tujja bayamba lwabwe nga bayina ebinankani natuuka awo juzi nga baluganda banga tuli wano okwenenya tye Omuisirairi ava wano banaye musajja atusomesezza tuli mu kwenenya kulya mbizi ne mbaga temwenenya kulya mbizi mwenenye kuba mbizi ya musumba batovumye bayibuli yayogera ku mbizi ng'erifalinga ku bantu mbu bwe weenenya ndoddamu n'oyonoona obanga ki mbobeera ng'embizi gye basuulidde luulu gye banaazizza nedda mu bitoobe era nze njogedde kati bwe mba mutunyiikira mutugatte ne mukama wange n'agamba ate bw'ogisuulira luulu ekyuka n'ekuluma kati ebisolo bye boogerako bali ku bantu ye busumba bato tuvumye kwanze bannaye kasita sikiikidde organization yonna kamba nnyonnyolewe munaasigala nga temutegedde nja kwenenya bwe naba nnyonnyola ne tugenda mu byandiikibwa ne tusoma ne tubuuza bagobye akamyu kazza obwekulumu naye tekawula kinuulu ne bagobera embizi yo tezza bwekulumu naye eyawula ekinuulo naye tezza bwekulumu ne mbavuunulira kyebyali bitegeeza buli omu n'aŋŋamba naye go ge mazima mu butuufu musajja ne bwatuyisa embizi nze ngenda kuddamu njirye teweenenya kulya mbizi bwenenye kuba mbizi bino ebintu bitegeerekeka biri kiriya gwomanyi komenti yonna gy'ononteekako nze ebintu byonna mbikugambye kati tolyanga otyo owanga Katonda endobolo ey'ebitundu ebye10 buli mwaka omwaka owaayo akalundi kamu ebyo byonna bigambo bikulu nnyo okubitegeera buli mukatuliki musumba tugende ku ssaala
tugende ku sala esala eza komunyo ndala ezikulembera esala z'okukkiriza ezo ndala ez'okwagala esala y'okwagala ndala esala y'okusuubira ndala esala y'okwetowaza ndala esala y'okwegomba ndala yezu omulokozi wange omwoyo gwange gukwegomba gwe kwesiima kwagwo kwegayiridde yingira ewange otuule ewange nange ntuule ewuwo okukwegomba yes ba etteeka ligamba teweegombanga kati esaala wano gy'asaba ate agamba mbu ye yeegombye ye kati oba osaba kyawo waliwo essaala eziddirira essaala ez'okusinza essaala ez'okwebaza essaala ey'okusaba esaala nga yakusaba essaala ey'okusaba ebyo ne bwetutalashinga musumba tetulina siponsa kituufu essaala ey'okusaba mukatuli kibuuza akulinaanye nsabiramu essaala y'okusaba kati ebyo byebigambo byemutabula omwana omuto bwawulira amasakalamentu awulianga emberenge zitatulise lwaki tukozesa ebigambo ebitegerekeka essaala ey'okusaba ng'ate essaala yakusaba saala ki ey'okusaba ate nga prayer of prayer oba osaba osabe oba osaba osabe era egamba bweti yesu kristo omulokozi wange walokoka yakumala ddi okulokola kati essaala za penedensiya zino zisesa katonda wange ndi muntu mubinze golaba zino essaala za penedensiya omuntu yenna ajja zisoma zisesa zeewuunyisa wulira kankusomere mwene eyokusatu nti bw'oba otuusa awali omusosodooti ng'ogenda kwenenya okola akabonero k'omusalaba n'ogamba nti kitange mpa omukisa kubanga nyonoonye nnyo ssebo emikisa gye tukolerera bakuwe gwakwonoona nnyo nyonyonaabo gwe wali omukatuliki kayingo yaze kwenenya mukirange ompa omukisa kubanga nyonoonye nnyo fe abatonoonye balebye tukombya mukisa bakuwe ssebo gwayonoonye nnyo yiino saala ey'okusatu omala kutuuka newali busosodooti n'omugamba kitange mpa omukisa lwaki kubanga nyonoonye nnyo mu kulowooza mu bigambo ne mu bikolwa mbwawo n'asonyiyibwa abasonyi ekibonerezo n'akituusa ne bamuwa n'ekibonerezo kati weewuunya ekyo kitange mpa omukisa kubanga nyonoonye nnyo mukifo yenkola amayembe kikatukola tuli mu ssabo twazimba essabo lubaale tumanyi mwali amayembe tumanyi gatudde tumanyi tuli seefu mu nnyumba yaffe ennene olw'akayumba akatono basikaali mwe basula amayembe gonna gavanga bweru nva wala munkubire mu ngalo mu kifo ky'okwenenya ne gagamba bannaye munkube y'embooko 5 leeti ate okola wa napekuse nenva ku jjute jembe toli ku jjute ate okomawo mbu bakubira engalo mu kifo ky'okugamba munkube embooko munkiira amazzi aganyogoga ennyo oba agookya mbambuke amayembe ne gatugamba munkubire mu ngalo obuteebuuza naffe ne tukuba liva wala ffe tuzimbe essabo nga likola eri nga ffe tulisuuza terisasula lwenti buli ekyajjanga ne kikuba lugittu ne tuyita jjajja muwanga naye najjanga alinga agava ku kulusedi eyo mulimu kyabazukulu mwakayimbira ennaku 2 essaawa 4 muyimba muyita tajjanga
Kalandozi najjanga yajjali n'ennaku jembe yene kalo ne yenda kuwaza ebyo byonna obuteebuuza kakati n'abaana abateebuuza ene essaala nze nga ngisaba nze kitange mpa omukisa kubanga nyonoonye nnyo ensozi zaabanga 2 saagala ebyo nabbi basomesa biwanvu ng'olumu baluyita ebo olulala gerizim eyakolanga obubi ng'ogenda ku mountain ebo nga bakolimira eyakolanga obulungi ng'ogenda ku mountain gerizim. Those 2 mysterious mountains. Kajate gwe ogenze ku mountain ya ebo eriko kukolimira mukifo ky'ogaba be kikolimo kyange oza mpa omukisa akwaki nyonoonye nnyo ayonoonye mpola tomukombya ezo saala esaala ey'okukkiriza okufa yiine saala nga yakukkiriza kufa yiiyo nzikiriza nfe katonda wange omukristu bw'abanga alabye ng'endwadde ennene emukutte ng'eyinza okumutta akkiriza okufa tekyali ssuubi kkiriza okufa ogambe bw'oti katonda wange oyagala ndeka ensi eno nzije ewuwo nange njagala abo abasosodooti abakugamba batya okufa bonna covid bwe yatandika eyasooka okudduka mu pontifu eyasooka okudduka mu basirika yali paapa gwe basooka okuddusa emisinde bakwiri bonna ne badduka emisinde abantu bemulowooza nti banene batya okufa okusinga mu abatono buno be bakusangako mbu bakuwa amasakalamenti gwasangawo ngalo nzijawuwo nange njagala oba mwagala vaayo kale genda eri mu balwadde aba covid be bayawuddeko mubawe okusiigibwa kw'abalwadde temutya kufa naawe oyagala sosodooti genda pane tukooye ebintu by'okulimba ensi tubikooye nolaba abasajja abagezi nyina omusajja waffe ayogera nnyo alizoninga abeera ku tv buli ssaawa awandiika obutabo bungi ennyo naye nga alina essapula ennene bwendowooza sooka ogumbuli somamuko naawe mwe mwabirimu bantu bangi abakukoppanga ne bagenda gy'oli bwendowooza ebibi byange bwe biri ebingi nentya nnyo naye nsuubira bulungi bwo obutakoma ononsonyiwa nontwala mu kwesiima okutaggwaawo bw'oyagala nfe nange njagala okufa ate nga wali asoose n'agamba ntya nnyo kati ate agamba ng'ogamba bw'oyagala nfe nange njagala kakati excuse me tukirize tulizoninga abasosodooti nange ndi musosodooti munnammwe essaala lwaki oba okimpandiikira bwe mba nnyina kyenjagala lwaki sikigamba bugambi katonda lwaki ffenna mukituwandiikira okugisoma lwaki efuuka y'ekereziya yonna ffenna tulina ebigambo byemwe ku mitima gyaffe ffenna twagala okufa nze saagala kati nze saagala ziro zonna essaala zemuwandiise siriimu yali tannajja kati omulwadde wa siriimu anaayogera ate ku ndwadde ye omulwadde wa athima anaayogera ate ku athima ayeeraliikirira ebirala bye ebintu bye anaayogera atya ayagala okwenenya obusamize nga mu ssaala muno temuli zonna nazisomye kati tugenze ku kikulu wano kyetugendako essaala y'okukkiriza okufa ayi katonda wange nzikiriza okuva leero buli ngeri yonna ey'okufa gyonjagaliza nfeemu njikiriza bwamu n'obubalagaze n'obulemu oba ennemaza bulemaza nemale
n'obulumi bwayo bwonna ebyo mbikkiriza nga siwalira kuno kwa bannange buliriza ate ng'eri otaddeyo okusikibwa kw'abalwadde eno otaddeyo amasakalimentu g'abalwadde ng'era ogamba nti waliyo n'okuwona nga mulina ate uno omukazi atuwadde obujulizi bw'essapule mbw'essapule ewonye okukamala obumazi togyogera nako oyo omukazi si mukatuliki takkiriza kufa olina okuba nga oyagala wuliriza tugenze ku kino rozali n'essapule rozali n'essapule rozali kyeki n'essapule kyeki bwe batyo batagula buli kintu mbu rozali n'essapule sapule kyeki rozale kyeki mubyawukanizaawa musumba rozale yavaawa vunula Rosary was given to Saint Dominic in the vision of the Blessed Virgin Mary and was promoted by the Blessed Alan de la Roche. Rosary yaweebwa okuyita mu kukirooto oba mu kwolesebwa Saint Dominic kwe yafuna nga Mariyamu omubeererevu agimukwasa. Yayolesebwa nga Bikira Mariya. Amukyalidde n'amuwa essapule. Dindako katono. Bikira Mariya yali avaawa ate era asisinkana ono kubanga gy'avanga wavaayo Rosale yajja nayo. Kaakati Bikira Mariya yamulabikira ng'ava mu ggulu n'amuwa Rosale. Tukkiriza tutya ekyo? 1.2 billion people ne mu bulamu omuntu akweshoninga ekintu ekyo. How can we trust the dream of one man? Ne tutandika kusoma ekyo kyovola baffe ne bwoleta kirooto tukkeberera mu Bible kubanga Mariyamu abadde mulamu ku bwenyi bw'ensi n'atakola Rosale n'atayigiriza batume kusoma Rosale sapule mu Bible temuli yagisoma. Papa yasooka teyasoma Rosale, teyasoma sapule. Emyaka musumba ngenda kubuulira emyaka okuva egiri wansi wa 105 tebaalaba ku sapule, tebaasomako ku sapule, tebaasomako ku tebaasomako ku bintu bya Bikira Mariya. Hail Mary kyembadde gamba olwo teyali tannalabika. Sorry, tebaasomako ku Hail Mary n'emu biro 105 tewali yasoma Hail Mary. Essala ya Bikira Mariya enne ya Bikira Mariya munne ebaze bakya upgradinga. Tugenda kiraba ddala ku ddala tumale Rosary kale tugambe Rosary was given to Saint Dominic. Saint Dominic aweebwa Rosary in the vision of the Blessed Virgin Mary. Mu kirooto Mariyamu omubeererevu kyewabuuzizza kiddemu ekibuuzi Virgin Mary nti asigala eyalabikira Saint Dominic era akyali mubeererevu. Kitegeeza mu Katuliki teri kutula ndiga, embuzi tezikutula, embeerera wammwe zisigala mubeerera nga muzadde nozaala Yesu obuyekanitaawo, embeererayo neesigalawo, nozaala abaana bonna. Ono yali Bishop wa Yerusalemu bonna yabazaala, n'azaala obwana obulala, yalina buganda bwe obulala nga 6. Yazaala Yakobo. Bonna bonna be yazaala, bonna bonna era nga ye embeerera. Then ne mukyala wange embeerera, divine omubeererevu. Okuva leero she's a virgin. Bw'abanga Mariyamu virgin.
think about it banaye tulowooze ffe tubawa mu bitabo ne tuvaayo ne tubaga tulowooze uliriza data it was promoted ekirooto ekirooto kyasasaanyizibwa by Alan Della Roche yenga promoter Roche Alan yakola gwa kukitumbula nga bwafulumya music ne ofuna promoter ye mutumbuzi waakyo kyofala abaana baffe bagayaavu ono promoter wa kirooto yakitumbula bino bye tusomesa bikyabuliddwa ba promoter ne kisaasaanira abantu akawumbi kalamba kirooto kirina ba promoter ba professor bali mwano kiquestioning promoter Della Roche terina amanyi sumbaleeta the English word bid ekigambo ekyolungereza embira derives from the old English noun bede kiva mu kigambo ekyolungereza ekikadde which means a prayer ekitegeeza essaala. Tuli ku history of rosary tuzeeyo mu byafaayo okulaba rozale evaawa kubanga mu bayibuli yatubuzeemu. So the early Christian devices for counting prayers nti ebyakozesebwa ongeri y'okubalamu essaala ezisabiddwa traced to the desert fathers who started Christian monasticism in the 3rd century. ziddirayo ddala eri abafaaza abaatandika abakola monastery kyeki oluganda monasticism nga gwaliwo enzikiriza eyajjanga ekkiririza mu bwannamunigina. mumanyi monastery bazimbanga ekifo omuntu yenna eyayagalanga okutambulizanga obulamu obw'obutukuvu n'obutuukirivu nga yeeyawula n'ava abantu n'agenda eyo ebyebijjukizo n'agenda mu kigo ebigo. Kale tujja kyongerako they had the habit aba 3rd century abaakitandika ekintu kino baakitandika actually tebatandika rozari bo baalina system yakusabanga saala naye nga baziddiŋŋana nga bazibala era baatandikanga babala zabbuli nga basoma zabbuli ezo emirundi nga 15 kyekiro wano kyensoma soma they had the habit of praying 150 psalms a day nga balina omuze ogw'okusoma zabbuli 15 olunaku and in order to keep the track of the count era mu ngeri ey'okubeera nga tosobyamu mu muwendo gw'ezo okakasa nti ozimazeeyo they kept 150 pebbles in a bowl ne bakwata obuweke ne babuteeka mu kibakuli oba mu kicupa or a bag oba mu kasawo and removed a pebble nga bajjamu emu after each psalm bajjamu peesa ku peesa buli wasoma zabbuli n'agimalako ng'ajjayo peesa ng'ateeka wali ng'era abafalisaayo bwe baawanga ekimu ky'ekkumi ku kkumi no ne nabbugira nga bakabala kamu ku kamu ne bateeka wali ng'osaba kama emisumba wange seetaage nga ngamiza mutwala ku mabala gamaze mutefa ku myememe yange anongema kuba kutukufu kulwenye lesija kabikonna kubago linango lukano n'omugogo ebisasusa teekerateekeremeza amasuka bulabe bange siza amafuta ku mutwe ekikompe kyakiika bulunye esebe nagenda bangera ng'oteeka wali mukama bwe yaza nti obusibe bwa Sayuuni ne tufaananga abaloota kamaka kaffe ne kajula enseko n'olulimi lwaffe okuyimba ne balyoka boogera amawanga nti mukama atukoledde ebikulu mukama abakoledde ebikulu kyatuvudde tusanyuka ozira nti obusibe bwafaayo mukama ng'emigejo obukiiko obwa ddyo ng'oteeka wali mukula kwala kange nakola mukama nampitaba eyo ng'oteeka wali mukama bwe yaza nti obusibe bwa Sayuuni ne tufaananga abaloota kamaka kaffe ne kajula enseko n'olulimi lwaffe okuyimba ne balyoka boogera amakuma mpaka 15 weziggwayo ekibakwasisa buno obuntu obubala obusigo obuweke kiki ensonga esooka gye batugambye kwe kubeera nga omuwendo gumalibwayo kubanga olina okuweza okwegendeza kwaliriddawa ku buweke oba ku ssaawa baana ekigenderwa golowooza kyali
bano bamuzeeyi abasomanga Zabbuli ekigendererwa kyabanga ekigendererwa kyabwe kyali nga kyakusaba ssaala eno so si kusoma mbira ziri ekigendererwa tekiri ku mbira embira eyambako buyambi osobola okubala Zabbuli 105 now omusosodoti Papa Paulo ow'omukaaga yawandiika mu kitabo ky'omukristo oba peegi ya 124 nakitumiza naye tebannagulawo library musumba Matya yakirina naye natumiza ekyange naye tebannagulawo batya nnyo okufa wuliriza musumba ayogera bw'ati ye yennyini Papa Paulo nga bamubuuza ku Rosary n'agamba Rosary zajja olw'okuba abantu baali tebamanyi kusoma ng'ate ne Zabbuli zigula busanga nga baziseera bulala nga baziseera basi oba leero bamanyi okusoma muggyemu ebigundi mweyambula ebintu kutulamu ebintu leero abantu bamanyi okusoma kitegeeza buli asoma nga buli asobola okusoma buli yali asomyeko yambulamu sapule otaddemu kyaki buli ayambadde sapule tamanyi kusoma kasita sinze nkyogedde gwoyitirawo ate oyitira ku kereziya ng'ogendewa buli ayambadde sapule musumba ddamu nnyo tamanyi kusoma kati mwe abasajja abakulu mwerabisa muganda wange tegusuulwa oswalira ku mawulire oyambadde sapule ekoma eno bagambye ng'omaze otulangira mbu omutwe gwo gwe mwavu toli mwavu omutwe gwo gwomwavu jamu sapule n'oyoleka ogugo nti gwe mwavu ng'oyambadde ebyabatamanyi kusoma genda okinoonye gw'oli munoonyereza bibino ebintu biri ku net genda otekemu the history of the Rosary musome ojja kwecca n'ebitabo byonna bakulagirira other references kati kino nkulagidde kiri official kitabo kya mukirisitu atamanyi kusoma buli gwe mulaba ng'ayambadde sapule ng'akutte amawulire g'oluzungu baba bagamutumye aba yayita ku ssomero teryamuyitamu eyo ye sapule musumba nyongere leeta in the 4th century mu kyasa ekyokuna Anthony of Egypt omusasolodoti Anthony owawane Misiri and Saint Pachomius n'omutukuvu Pachonia developed prayer ropes ne bateekawo enkola ey'obuguwa with 150 notes esaala ezisabibwa ez'obuguwa nga ziriko obufundikwa 15 bo bakola kawuzi ebya beads nga bimenya owulira ideology y'abali bo bali ku kirala muli ku birala bali bagenderera just kumanya oba Zabbuli ziweddeyo Zabbuli 15 zisabiddwa nga zisabiddwa wuliriza bo ne bakola nga balaba biri bimenya nga tezibuko bibukuŋŋaanyizika they developed prayer ropes with 150 notes and they were lighter than the bag of 150 pebbles bo ne baleeta ekipya ekisinga ekyabano tekinologi akula mulimbi gukyuka bane bakuli oba ensawo y'empeke ze bajjangamu nga bateeka eno zaatuuka ne zizitowa nga zizitowa manyi kye bayita pebo ezitowa ezitowa bisiriba binene 15 biba binene kati bano bonna batukuvu bali babadde ba 3rd century bano ba 4th century bo ne bakolako obufundukwa ku buwuzi bagenda obututwa nga bagenda bakakwata nga bambuusa kati no ne basiraamu olw'okuba nabo bali mu Middle East balaba eddiini yabwe tewera nabo bagenda balina akaabwe bismillah mukopperera anti labayo omuzeeyi okopperera okwo kwonna genda mu babuda genda mu bamamoni genda ne mu bayudaaya bennyini kati emirandira gye giva naye bikopi bukopi ate ekirala ne mutakoppa omulamwa ate ne mukoppa n'okoppako extremities
Nokupako bukwa busanso Dejo mbule baba baserebu nnyo bano olw'okuba bayiyiza akantu bavumbudde they became so popular because they have brought something which is lighter than the previous one. So after so they were also called buno bwe baleeta zikano obugwa nga buliko obufundikwa bo tebasooka bwita sapule babutuuma erinnya Comboskin sapule mwamuwoza sapule tomanyi gye byava yiino erinnya lyayo ekkadde ye Comboskin oba oyambadde Comboskin gilya kikombozi. So after the first council of the Ephesus vunula olukiiko olwasookera ddala olwa of Ephesus obwa Efeso in 431 mu 430 the title Theotokos ekigambo Theotokos and the veneration of Mary n'okussibwamu ekitiibwa kwa Mariyamu as the mother of God nga maama wa Katonda were established, n'ebyo ne bisimbibwa mu lukiiko olutabamiruka and a period of growth for a Marian prayers era started. Ekiseera omugendo ne gutandika ogw'essaala ezo mu za Mariya 431 mbatandikawo ekintu ekyefaananyirizaako si Hail Mary kuba wali wajja gamba ate wagambye Hail Mary mupya nnyo Hail Mary ye mupya tugamba Marian prayers Hail Mary wa 1597 oyo mupya nnyo kati ono agambye essaala mu 431 baatuuza lukiiko mu Efeso ne wabaawo kanso eyanyweza ebintu ebyo ebyokusaba nga twakozesa sapule n'essaala za Mariya era kwonna ku mikutu baziyita Marian prayers essaala za Mariya nga wonna no Hail Marys mpaka 15 ekigambo Hail Mary ate tekyaliwo no officially naye bakisangako archaeologists ne bakisangako nga bakisanze ku kisenge ng'essaala ya Bikira Mariya ng'ewandiikiddwa mbu ku kisenge bibaamu mbu mungi. So kakati awo nno bwe twafunira ebigambo Our Lady of the Holy Rosary nti maama nnyina wa Rosary entukuvu. It became a title for the Blessed Virgin Mary in relation to the Rosary. Nebeera omutwe omukulu oguyitibwa Mariyamu omubeererevu mu ngeri y'enkwaso ne Rosary. Kakati buli wawulira ekigambo Our Lady of the Holy Rosary boogera ku Mariya kati bamutaddeko Rosary. Omukazi talabanga na ku Rosary, teyakwatako na ku Rosary. Omukazi n'omwana we baali bamukomerera yakwata takaati obulumi nga bumuyitamu. Omukazi baamugamba eri mu Luka nti ono azaaliddwa bangi bagwe bangi bayimirire nti era ekitala kiri muyitamu ye yennyini kigenda kuyita mu mutima gwo. Kati kiri ekisose tumuyise tutya Bikira Mariya? Bikira Mariya bamuyise Virgin Our Lady of the Holy Rosary. Maama nyaffe owa Rosary entukuvu. Awe baleetya n'ekigambo the feast of the Holy Rosary. Wabaawo ekijjulo ekya Rosary entukuvu. Era buli ng'ennaku z'omwezi 7 ogw'ekkumi wabaawo ekijjulo ekya Holy Rosary. Muwulire okumanya bannange tuwuguka. Bali Rosary bagikozesanga kujjukira ssala ze basabye. Bamaleyo omuwendo gw'essaala. Bamaleyo kati mwe mucelebratinga ate kano ke baakozesanga. Mutaddeko ekijjulo. Nova ku bagenyi okwaniriza abagenyi okuba entertaininga noyaniriza omukeeka kwe baatuula. Abagenyi n'obavaako. Nova ku bagenyi. Kakati nga 7 ogw'ekkumi wabaawo ekijjulo the feast of the Holy Rosary. Ekya Rosary entukuvu. Kati Rosary yeefuuse entukuvu. Obutukuvu mubwejjeeko mu butadde ate ku kiri ekibayamba ate okubeera abatukuvu. Mwe mulina okutukula.
mwe mulina okutukula Rosary si yetukula. naye kati mukoze ne celebration of the Holy Rosary. Rosary kifundikwa. Siye musika. Siye musika. Uliriza. Agambye waliwo ne anniversary kino bakiteekawo celebration yeno ejja olw'anniversary of the combined battle of the Holy League of 1571 over the Ottoman Navy at the Battle of Lepanto. Mu 1500 nsaavu mu gumu mu mwezi guno ogw'ekkumi nga musanvu waliwo okuwangula oluwangulo olunene olutalo oluwanguddwa olw'amaanyi nga balwana n'aba Ottoman Catholic Church erwanagana ne Ottoman Empire balwana ne Ottoman Empire bwe bawangula ne bagasapule ekijjukizo sapule ye yabaya Bikira Maria ni sapule yabayambye mu lutalo awo Maria ne bamutuuma Our Lady of Victory. Our Lady of Victory. Wali abadde Our Lady of the Holy Rosary. Kachafuse Our Lady of Victory. Rasapule wali we bawanguliza. Eranga musanvu. Ogw'ekkumi. Nga mbambuza na kumpiri okuza birthday. Mponga bakuza gundi. Ekifaananyi kya Rosary. Musumba. Tuli ku Rosary. Tuli ku Rosary. Naye essaala za Maria ani azoogera ani azibagamba kati bakwata Rosary eyabangako Zabuli 115 bazikyusa bagifuula dikedi bagifuulamu essaala za Bikira Maria Rosary ne sapule ebikolwa ebyessanyu. 1 Malayika Gabriel omutuukirivu abuulira Maria ng'alizaala omwana wa Katonda otusabire enneema ey'okwetoowaza. Ng'omu asoma Maria omutuukirivu akyalira Elizabeth omutuukirivu muganda we n'ekyo kyokka muganda we Elizabeth tabangako muganda wa Bikira Maria yali muganda we. They were not sisters. Gendo kinoonyereze basajja musoma emyaka mingi 12. Ati Maria omutuukirivu akyalira Elizabeth omutuukirivu muganda we n'agamba tusabire enneema ey'okwagalana n'ey'okukuba kale awo nawona kambuukewo tugende ku yokutaano we batandikira ku lwokusatu Maria omutuukirivu atwala Yesu Kristo mu Eklezia. Maria omutuukirivu azuula Yesu Kristo ng'ayigiriza abakulu b'eddiini tujja kulabawo. N'agala tusabe empisa ennungi ey'okutwalira abakulu baffe mu kitiibwa. Ne batandika ebikolwa eby'okunyolwa Yesu Kristo yeeraliikirira ku lwaffe mu kifo ky'eggereseene. Kakati Ai Maria kalatu wano muyise Maria otusabire. Tosoma Musumba. Osoma kiri nesoma kino. Ai Maria otusabire tukyawe ebibi byaffe. Kati tuteekemu sensi. Yesu Kristo yeeraliikirira ku lwaffe mu kifo ky'eggereseene. Ono asasula omuwendo ali mu kutoba mu kibuga ky'eggereseene. Mu Getsemane. Alina kuba mu Getsemane. Ali mu kweraliikirira agenda kusasula. Olw'ekyo kye yakola bano ne basabamu mulala. Ai Maria tusabire tukyawe ebibi byaffe. Mennaku enkwata nina naagira Yesu Kristo asibwa ku mpagi n'akubwa nnyo. Ai Maria tusabire twebonereze. Sister nawe gwe Yesu weebonereze oli kye yakola aba yakola kyaki?
oliba mukubidde ki? Bayibuli egamba emigga egirukubwa yasasula yetika obuyinike bwaffe yetowaza n'abonaabona ku lwaffe yakola ng'omutango bw'aba yakola ng'omutango ate naawe bakubeera egereseene manye egesusameeni simanye gwa ku mpagi naye bakusibe ku mpagi. Omusaalaba guli gumu ogukola amakulu gwe gwa Kristo ate nga taliiko. Yesu Kristo atikkirwa engule y'amaggwa ku mutwe. Ayi Maria tusabire tuleme okwemulugunya mu nnaku zaffe. Kale Yesu Kristo yatikka omusaalaba gwe. Ayi Maria tusabire tuleme okwemulugunya mu nnaku zaffe. Kakati Maria yatikkako ku musaalaba. Yesu Kristo akomererwa ku musaalaba n'afa. Ayi Maria tusabire tunywerere mu bulungi okutuusa okufa. Maria yali ntasiresa. Ng'oli yetisse omusaalaba. Oli yetisse omusaalaba bamukomerera. Ffe tunywerere mu bulungi. Bebulaniya essuula ey'10 layini ey'19 mbu yatukubira ekkubo tusembere n'obuvumu. Bayibuli tetulagirangako kumusaba. Ono mwana mulenzi ali apevinga his way for the church. Mwana mulenzi yeeyongerayo ali mu kkuba kkubo apevinga we ku lw'ekkanisa. Kakati ate amaze okukikola ate gwe ogamba kate kaffe katambudde nnyo. Bino byonna mubirowooze. Yesu Kristo azuukira mu bafu. Ayi Maria tunyweze mu ddiini. Maria teyagenda nawona ku ntaana ng'atya nawo. Omukazi yali ku ntaana si Maria mulala. Ayi Maria yatunyweza mu ddiini. Maria otunyweze mu ddiini. Mwoyo mutuukirivu aliwa. Kristo wano Kristo aliwa. Yesu Kristo alinnya mu ggulu. Ayi Maria twongere essuubi. Twongere essuubi ly'okulokoka. Maria n'okulokoka yali kyewuunyisa. Yesu Kristo asindika omwoyo omutukuvu mu batume be. Ayi Maria twagazze omwoyo omutukuvu ne byatuleetera. Maria omutuukirivu atwalibwa mu ggulu. Maria tusanyukire. Tumusanyukire. Maria tumusanyukire. Atwaliddwa mu ggulu. Wano wonna bino byadde atukolerwa tanatwalibwa. Maria omutukuvu alya mu ggulu obukulu obutagooka. Ani amulaba? Ani amulabaga nga bamuwa obukulu obutagooka? Mbabuulire mmwe mwenna abasajja abakulu abali mu ekereziya tuswale. Bino ebintu mbirowooze tuula butuuzi wansi. Olowooza ani amulaba ng'ali obukulu obutagooka? Bukulu ki? Bukulu ki? Kristo bwe babwogera. Kinaalinnya n'atula ku mukono gwa ddyo ogw'omuyinza w'ebintu byonna. Musumba wange. Abantu bano olw'obudde bwabwe tujja kumalayo enkya nga tubuuza ekibuuzo. Bayibuli egamba ki mu kusaba tusabe kuyita mwani? Mu Mariyamu. Mariyamu yakola obuvunaanyizibwa bwe. Mariyamu yagambako ku bantu nti musabe kuyita muze. Mariyamu yali devoted Christian. Was Mary a Christian? Ekyo ekibuuzo enkya ngenda kiddamu. Mariyamu yali Christian. Mariyamu yalokoka. Enkya ngenda kusoma Bayibuli. Nja kubawa ennyiriri Lumu 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nja kubawa ennyiriri nga 15 ezoogera bino mu Bayibuli. Mbakakase nga essaala ze musabye bali. Nze nkubuulira. Musumba wunzike ekintu kino. Kakiwunzike. Wakiri sabamu movement oba ebirala mubiveeko ebyo ebintu ebyokuzanya. Musabe mbalutamaguza ebirala labwe. Naye bano ngenda kubalaga enkya
kiwunzika bwenti njagala mwenna abooluganda mubijjemu obusungu mulowooze tuddemu tulowooze ojja kutuuka awantu gy'otasobola kuva omuntu yenna bw'afa nga talokose tasobola kugenda mu ggulu kyova olaba essaala eno egambye nti atuleetamu omwoyo ogw'okusuubira okulokoka ebikolwa eby'ekitiibwa yesu kristo alinnya mu ggulu ayi maliya tongera essuubi ery'okulokoka maliya taleeta na kulokoka naye mbu bw'aba akuyambye nnyo aleeta ssuubi lya kulokoka kati obulokozi buno buzze osobola okukkiriza kristo n'omutima gwo n'oyatula n'akamwako n'olokoka ne tuva mu katemba ebintu si bya katemba ne tuva mu kwemoola bw'oba okkiriza okulokoka osobola okuddamu ebigambo bino wamu nange gamba nti ayi yesu olwaleero mpulidde ekigambo kyo nenzikiriza n'omutima gwange okuweebwa obutuukirivu era njatula n'akamwa kange ndokose sangula amannya gange mu kitabo ky'okufa ogawandiike mu kitabo ky'obulamu weebale yesu ndokokedde ddala mpa n'omwoyo omutukuvu taata mu linnya lya yesu kristo omwana katonda omulamu nkwegayiridde bw'owabaawo mugatuliki yenna yenna akkiriza okulokoka musonyiwe ebibi bye bayibuli egambye temunnaba na kusaba naye buli alisaba ekintu kyonna mu linnya lyange yesu wakikkaatiriza okimanyi nti waliwo abantu abajja okuleeta olugundigundi batandika okuyita mu nyaabwe simanyi mbunyaffe naawe kwoli mu baana ba yusufu kwoli gwe tujjeyo liini y'egisisitimu yaabwe mbunyaffe nyaffe yusufu yali gundi yali eddira byoweddira taata nkwegayidde yamba abantu abo bayambe balokoke tewakyali kyakukola kubanga purigatori teri abafudde mukama kitalo nnyo ddala naye nkwegayiridde yamba abana abakyali ku nsi olukaali lwonna twala mukama abalina olukaali abalina obusungu akasunguyira waliwo abanyiize waliwo abagamba avumirira eddiini z'abanne gwe yiyo olina lisiiti yaayo bekyapa gwe nobeera n'eddiini ennamba gwe mukama nsabira ow'oluganda oyo bonna bayambe balokoke nkutula sapule nkutula ebintu ebyo ebintu byonna obusamizi obubadde buva emabega obwajjanga buyingira mu ddiini obwajjanga buyingira mu nzikiriza byonna mbikolezaako omuliro era mbisalizaamu ddala ezo zonna bigwa mu kika kya irizi mukama okusoma kwajja bantu basome byonna taata mbisabye nga nzikiriza okuyita mu linnya yesu kristo mukama waffe amen.